aweewaawo mu lugendo lw'okunoonya obwa Katonda bwo oba okukola ensonga ya jjajjaawo, tuyita mu mitendera mingi era emitendera egyo gye tuyitamu bw'ogitambula obulungi mu butuufu bwagyo n'okola ensonga ya jjajjaawo n'ogituukiriza nga bw'agyetaaga, jjajja akuwa obuyinza oba akuteera obuyinza, obuyinza obwo okubuzza ku kika kyo. Kale nno nja kukozesa ekyokulabirako ng'ekya taata Ssaalongo Mperese, maama Nabukenya Nandawula Tebikujja, bwe batambudde obulungi mu nsonga ya jjajjaabwe baateebwa obuyinza era emyoyo egyo gye baweererezaamu ne gituuza obuyinza obwo, obuyinza bwagyo mu bifo ebyo ebyabwe. Kale nno ekyo nno kye twandiyise nga omwaliiro ogwa wano wansi. Omwoyo ogwo bw'omala oguweererezaamu ne guleeta obuyinza bwagwo, ne gukuwa obuyinza ne gubutuuza ku mwaliiro gwo, era omwaliiro ogwo guba gwa mwoyo ogwo. Kaakati ekyo kye twandiyise omwaliiro. Obuuzizza makulu ki ag'okugenda ne weeyanjula ku mwaliiro ogwo? Kaakati okitegedde bulungi nti omwaliiro ogwo muteeketeeke era gutuuziddwako obuyinza bw'omwoyo, obuyinza bw'emyoyo. Kaakati gwe ekikulu kya byonna okugenda ku mwaliiro ogwo, omaze ebbanga nga ofuna obubaka obw'enjawulo buno buli kwegamba naawe kennyini nga tomanyi kiki kyakkola, tomanyi waakutandikira. Kale nno tugenda ku myaliiro gino egituuziddwako obuyinza era obukuumiddwa obulungi okweyanjulayo nga tusaba emyoyo egyo egituuzizzaawo obuyinza bwagyo okutulera, okutuwambaatira, okutukulembera mu nsonga y'obujjajjaffe gye tuba tunoonya. Ekyokulabirako, bw'oba ng'ogenze ku mwaliiro gwonna kangambe ogwa maama Nabukenya Nandawula Tebikujja ne weeyanjulawo, obeera osaba omwoyo ogwo gukukulemberemu mu nsonga yo, gukuzaale gukukulembere. Era omwoyo ogwo bukolokolo bwe guti bwe gugenda ne gutuukirira eri bajjajjaabo abamaze ebbanga nga bakukuba bukubi, abamaze ebbanga nga bakubanja ensonga zaabwe naye nga tomanyi na waakutandikira. Okukusabirayo ennambiko, okusabira, okwegayirirako eri bajjajjaabo, omusibe teyeewolereza, obadde musibe era nga tosobola yadde okwewolereza, oyinza okugenda okwewolereza ne mu kkooti zino ezaffe eza bulijjo. Ekituufu enjogerayo yokka neeyongezaayo n'ekibonerezo eky'amaanyi kubanga bangi bagezezzaako ne balemererwa, bangi bagezezzaako ne bongera kusobya. Kale nno naawe olabibwa mu kifaananyi ekyo. Kale amakulu, ogenda ku mwaliiro ne weegayirira omwoyo ogwo okukulemberamu gukwegayirireko eri bajjajjaabo baleme okusigala nga bakuba obukubi, kubategeeze nti abaffe omuzzukulu wammwe gwe mumaze ebbanga nga mumukuba nga mumubonereza olwa kino kaakano abategedde, abadde tamanyi kyakukola. Kale nno asaba mumuwe ennambiko, mumuddiremu, mumuwe ekisonyiwo, mumuwe ennambiko kw'anaatambulira,
mumubuulire waaba atandikira, atandikire ku ki okutereeza ensonga yammwe. Kale nno era kwe kukola kwe kugendayo ne weeyanjula n'olindirira obubaka obukka. Era obubaka obwo obukka eba nnambiko evudde eri bakamaabo, era ennambiko eyo ng'ekulaga kiki ky'oteekeddwa okubeera ng'otandikirako mu nsonga yo ey'obujjajja. Era kwe kukola emikolo gy'okoze mu bujjajja nga togenda kugiddamu, ng'emikolo girabwa emikolo gye gituukiridde, kubanga okola ekyo ekiviira ddala mu jjajjaawo. Tokola ekyo ekikugambibwa gundi nti mmanyi ojja kukola kino na kino na kino, ze okaaba kino na kino, ojja kukola bw'oti ne bw'oti ne bw'oti. Okola ekyo ekivudde eri jjajjaawo, ge makulu okugenda ku mwaliro okwo nti ogenze ne weegayirira okusobola okufuna ennambiko, okusobola okufuna engoza ekulera, okusobola okufuna abazadde mu bwa mwoyo. Era emyoyo egyo ne gikulemberamu ne gikusabirayo ennambika okuva eri bajjajjaabo, n'osobola okuba nga otegeera ekituufu ky'oteekeddwa okuba ng'otandikirako n'ekyoteekeddwa okubeera ng'oteeka mu nkola. Era nga ky'ogenda okukola okuteeka mu nkola kirabwe era kikuviiremu ebiramu. Wabula osaanidde omanye bangi osobola okugenda ku mwaliiro okweyanjula, kyokka ate n'omukolo gwo gw'ogenza okukola ku mwaliiro ne gutayatula. Lwaki bangi abamu mugenda ku myaliiro ate n'otayatula? Enneeteekateeka yammwe oluusi yeevaako obuzibu. Kyandibadde kirungi gwe wenna ateekateeka okugenda ku mwaliiro okweyanjulayo, okwekkakkanya eri jjajjaawo. Ndowooza twandikiyisoba bwerinde. Waakiri wandikuumye obwerinde, waakiri bwa nnaku nga bbiri ng'okiikako wansi, nga weenenya ebyo ebikolwa byonna ebibi, nga tonnagenda ku lunaku olw'ogenda okubeera nga weeyanjula, wandibadde okiikako? N'omukolo gwonna ogw'obujjajjaawo gw'ogenda okukolako, ng'olina omukolo gw'obujjajja gw'ogenda okukola, wandibadde osooka n'okiikako wansi n'okola obwerinde, ne weenenya ebintu bye mutera okukola, era nga buli omu abikola? Weenenyeeko omwami, weenenyeeko omukyala wo, waakiri ennaku bbiri okole obwerinde, ng'okola okusaba, ng'okusembeza jjajjaawo, ng'omukoowoola, ng'osaba. Ennaku bbiri si kinene nnyo, nga bw'oteekateeka obwa mwoyo bwo otuuke ku lunaku olwo lw'ogenda okweyanjula, nga ddala bajjajjaabo bamanyi nti nno gy'okola ki, kyekigendererwa ky'ogenda okukolako. Kyokka ate era mulina okukimanya, buli lw'otandika ensonga eyo n'ogamba nti ogenda okukola bw'oti ne bw'oti, era wabaawo ebigezo, oluusi wabaawo ebigezo. Jjajjaawo omugambye nti mukama wange nkutegedde, nsaba okkirize olunaku bwe luti ŋŋende neeyanjule ku mwaliiro. Olwo n'atandika olunaku lw'ogenda lwennyini n'akuleetera kaddiiru k'omulimu, anti omugambye omutegedde era ogenda ku lunaku olwokusatu. Olunaku olwokusatu n'akuwa kaddiiru, n'ova ku ndagaano gye bamulaganyisizza n'ogenda ku ddiiru, olwo oba omutegedde? Kale nno kyandibadde kirungi n'okuuma obwerinde, kyandibadde kirungi n'obeera ng'okoze ennaku ezo ez'oli mu kukolako obwerinde, ebbiri, esatu, ennya, gw'ezooba osobodde, n'obeera nga weetukuza, ng'onyiikira okumukoowoola, n'aba ku kyogo eky'olweza n'ebbombo.
era bw'omala okweyanjulawo, era kyandibadde kirungi n'osulaawo ku mwaliro n'okiikawo n'olindirira obubaka obuvudde eri jjajjaawo. Kale nno ggwe eyabuuzizza, mulinga basatu ababuuzizza ekintu ekyo. Makulu ki agali mu kweyanjula? Ndowooza otegedde lwaki weeyanjula ku mwaliiro. Onoonya obulezi, weegayirira omwoyo gwo gukulemberemu okusabirayo ennambiko kw'ogenda okutambulira. Kwe kukola ensonga yo ng'etambula bulungi, ng'egoberegana. Jjajja akugambe nti otandikidde ku kino omaze okukituukiza, n'akuwa obubaka obulala okole kino, omaze okukikola n'akuwa obubaka obulala okole kino, nga omwaliro gwo gujja gutambula nga gugoberegana. So si olwaleero akuwadde obubaka bwa ddungu, enkya akuwadde obubaka bwa kiwanuka, ate mu kiro kimu akuwadde obwagundi, luli akuwadde obwagundi. Kwegamba ogenda okufuna ennambiko ku ngeri gy'ogenda okuba ng'otambulamu nga yeye etuukiridde, yeye kuweerebbwa jjajjaawo. Era naawe amaze okweyanjula ku lunaku olwo, nkugambye nti osaanidde n'okiikawo n'olindirira obubaka okuva eri jjajja. Abamu mukirabyeko, n'okiikawo olunaku olwo lwennyini n'otafuna bubaka, n'okiika olw'okubiri jjajjawo n'akuwa obubaka, abamu n'okiika ne weeyanjula leero n'abukuweerawo, abamu ne weeyanjula leero n'akugamba nti munnange awo ku mwali ogenda kumalawo ennaku ssatu. Emisambwa gyogera, tunoonya okufuna amaloboozi agaviira ddala eri abo abatubanja ensonga zaabwe, so si abo kye balowooza nti kyowandikoze. Tusiiba tubagamba lubaale bubaka, goberera obubaka ojja kutereeza lubaalewo. Era naawe amaze okweyanjula, wandibadde ogenda mu maaso n'okukola obwerinde nga bw'olindirira ennambika eyo okuva eri jjajjaawo. Weewaawo, mbaagaliza akawungeezi akalungi.